Awe wanguri de byasaba byase kukuru bubukende. Ine yongera kukumanya. Eh mukama japunyigira botana kesanyu. Akazanyo kagabula nebukedde akabukedde family katandise nkya ya leero nga bannamukisa 35 bebe wangulidde ebirabo bya ssekukkulu. Naku olwaleero tugenda okusooka okulonda abasinga abakozi mubayita nti abawanguzi abasooka olwaleero naye nga akazanyo ko kakyakola ki kakyagenda mu maaso okutuuka nga ayina kulomweza 21. Okulonda abawanguzi kubadde kukubirizibwa myuko mukunganya olupapula lwa Bukedde Michael Seboa ng'akulira kampuni ya Vision Group etwala ne Bukedde family Robert Kabushenga yasoose okulonda akalulu. Omuwanguzi asoose ye Nansamba Grace. Nansamba Grace ng'ennamba ye iri 075 6 8 9 9 9 2 4. Abawanguzi bafunye ebirabo ebyenjawulo omuli enkoko okuva mu Yoga Chick, ekitereke ky'ebirabo okuva mu kampuni ya Movit, engano ya kaswa ne tiketi y'ennyonyi okubuukirako mu Bwengula. Tangi Haji Agasekalala Singa yasookera ddala okutuma ebirabo by'enkoko bye tugenda okugaba. Bantegeezezza nti tugenda kugaba enkoko, tugabe sigiri, kilo z'ennyama 5, engano tusula mu woteeri, abanaalinnya ennyonyi, kwegamba ebirabo byo bingi. Naye ng'era abantu nabo bebaki bebangi, n'olwekyo era nsaba nkubiriza bannange muleteyo kye mugaba. Kabushenga yeebazizza abantu abeetabye mu kazannyo kano ng'agamba nti bakikoze okuddiza abasomi b'olupapula lwa Bukedde, abalabi ba Bukedde TV n'abawuliriza Bukedde Fama Lady Embutikizi. Mpozi njaa kwebaza nnyo mwe abazannyi babitutu bwe tutudde era mbasabire mwe abanaawangula muwangule. Mukwano gwange Sanula owa KCC ettaala kankusabire, simanyi kalulu kiketunako.